katiku sawe nubo ngama antio yala kuzaiba na Uganda mkalulu waka achita mulujia ilo devi yali wibere wonga webiari atuwe weyongo kube mimiro na tutade wona ambela yonatu wabere webichuka actually nzimbandu was andu gobo koze sebwa buwanga tu koze sebwa nizo buwanga ulike mandu embi tosura kunga amba antipia tuyi semu vyo nae lagi wakara vigende maso why no kubawa webichuka even kubanga ulo naganti ati fetuli batono wabo opposition tunabisa utu tia mubira mtia mparlament banga liyona mweta wamu kuhisa embalirira mweta wamu kuhisa amateka agenja ulo akugumu katesa wako mtia so yara kuda yomu kalulu mumbira ya kutusa mkolo nogo mkolo gugetuli ndo mlala agamba anti obude bugenze obaba kuzesa njaga luo mpite na ye tutule wano ya tuwe plani ye nze yange njwade tujirambulu le tuzuleko ani atamanyi cha kola yetaago kusomesebwa no ya inzo kubanga dala ali mchinyumu zendo zandi obudde webuli okubaka ebichusibwa tuinzo tagula buli kimu ne waluwe ensonga ezimunga dala nyangu ekimu ku proposal je nyina nti bana Uganda abali ewero bakirizibwa okulonda eche kirowoozo kikwetaagisa kumala genda ku mwezi obufuzi ba Uganda nti baagala ebintu ebyangu era na udaganti akakati hapo balabika bala kujambako government mukuleta amateko awulide ko nawe ndoze ebyo byobufuzi ebyo ekibogwe kubanga era njagala banna bya bufuzi na dalaba agala oyinchuka chuka nzichenze kanya nabo ndi byonasho sobola bikola ki kubikola na yino obudde obutulwa okutunulira ebisoboko okukolebwa nabo te mubulina kusimanya banna bya bufuzi ngiri je balota mubalota balogotana bakola ki Omanyo Omuganda agamba nti embuzi wefa lwemanyibwa nannyiniyo. Gwalaba video eno. Eyo handwriting togimanyi. Kyogamba tomanyi nannyini mukono gwawandiise script eyo bagwawandiika script eyo. Eyo script ono gyali mu kuvuga essaawa eno. Ye script Dr. Kizza Besigye gyabadde ng'avuga. Akalulu tekajjaako Museveni. Naye wakati mu kugitembeeta. Wabadenga webibuzo bingi nyo Dr. Kizza Besigye byayina okwanikula kwa buli lwabadenga akireeta nti akalulu tekajjaako Museveni nga tumugamba nti ne ballot paper gwagirinnyeko emirundi egisoba mwena lwaki lw'otagirinnyeko oba lw'otalabikiddeeko lw'okiraba nti akalulu tekajjaako Museveni lwaki akalulu tekajjaako Museveni nga nze ntuuse okwota lwaki olumala okwota lukugira lumansa amanda nti gwe bw'olirinnyako likusavuwaza nnasswi eyo handwriting ya Dr. Kizza Besigye bino ebigambo bya Dr. Kizza Besigye era kabonero akesimbalala nti abyogeranga mu mutima mulungi wabula yayinanga mission ennene y'ensonga lwaki yewe kyamulemye okutembeeta obulungi olabanga bakiwadde empuuga y'abakitembeeta baagala banna Uganda basigalawo mu bbanga akalulu babagambye tekajjaako Museveni kyokka bo bennyini nga tebabateereddeewo mbeera ejjakawo Museveni n'osigalawo ng'otaayaaya tubeere mweyo embeera ey'obutabaako na kye twekolerako yadde kye tulowoozaako yadde kye tuzzaako woli wagamba nti akalulu tekajjaako Museveni naye ate nga si mweteefuteefu kuleeta fomula ejjako Museveni oba kuliidinga bantu genda ku nguudo bajjeko Museveni babeera baagala kubibeetamya bannayuganda baagala musigalaawo nga muli mu bbanga bakitawe nga mutaayaaya butaayaaya baagala mwekyawe baagala bibatame ensonga z'ensi yammwe zitandika okubanga nga tezikyabakwatako mutuuke ne ku mbeera egamba nti ajja yajja mutuuke obbikwasa Katonda nti afuga yafuga Mukama Katonda bw'aliba ayagadde alibatuwonya kuba oli akugambye nti akalulu tekajjaawo Museveni naye nga taliidinga ngako revolution yonna ey'okwekalakaasa era nga tagezangako yadde ku fomula y'okwekalakaasa tusobole okuggyawo Museveni nga nebbanga ate ye yabeerera wagamba nti wetumala okulonda then tutuule butuuzaawo tulinde ekiddako neera tulinde okulonda okuddako ne weebuuza buli we twamalanga okulonda mwategekawo wokotuwaako etaali mbi era mpuuga oyo ye yagikuliranga ne wokotuwaako eyo era yagikwata bukolokolo n'agitwala ew'omumpembe yoweri Kaguta Museveni okwekalakaasa
kusobolo kujako Museveni. Na yato kwe karakasa kwenanga te kujeko Museveni. Kuba kufiriza bannansi. Bwokola okwekalakasa making a sure indi tusimbudde lumu kubanga Dr. Kizza Besigye bwe twavanga mu biseera by'okulonda waberangawo ekintu kye watuuma woko tuwaaka naye woko tuwaaka eyo teyaggyawo Museveni ate teyayavuwaza gavumenti wabula yayavuwaza bannansi. His Excellency Bobi Wine yena jene strategy nti sigenda kwavu waza bannansi wabula ngenda kwavu waza Museveni. Buza atia amanyi ga Museveni gamuli mu sente oba gamuli mu mundu na yebo oyogera ekigambo sente oba ozingidde mu byonna kube sente zezigula mundu esente zezigula bampuuga esente zezigula babwanika esente zezigula bakazi be Bashiri Mbazira esente zezigula na meketa amanyo twaha kagabo kakati tewali ngeri yonna gy'osobola kubeera na mundu gy'osobola kubeera na buyinza nga toyina sente. His Excellency Bobi Wine n'agenda wonna mu nsulo za Museveni mwe yasenanga sente naziwamu amazzi. Kitegeeza Bobi Wine akoze olutalo olw'ekiyeekero olutali lwa bijambiya yadde okuyiwa omusaayi nkiddamu. Bobi Wine akoze olutalo olw'ekiyeekera ku gavumenti ky'ovaolaba abaawo kotuwaaka Museveni temwamuwemuzaako Museveni temwamwogezaako bigambo bitajjansa era teyabagambako nti muli public enemy number one era teyabawoningako nti ŋŋenda bakulashinga naye Kyagulanyi bamuvumye ebivumo bamutuumye omusiyazi public enemy number one nani patriotic n'ebirala bingi nnyo lwa nsonga yalinnya mu kkubo lya Museveni erya ssente amukozeeko obuyeekera obw'ekigezi si buli lutalo lwonna nti tulina kulwanyisa maanyi y'ensonga lwaki Museveni aganye okuwa mutabani w'obuyinza kubanga ebintu byabikozesa maanyi talinaamu kapati kagamba nti wano obwongo bwetaagisa tukkirize buli we twavanga mu kulonda twakozesanga amaanyi naye wakati mu kukozesa amaanyi tegaatwala gavumenti wakati mu kukozesa amaanyi amaanyi gaasaanyawo bizinensi z'abanaku abasookerwako amaanyi ge mwakozesanga waliwo abakyala nga ye mutoninnyira oyo kapito waaba awedde yalina kapito wa mitwalo egi waagulako emine gy'amatooke n'agulako kiro y'emyenda n'agulako obutto wa bitaano n'agulirako mundalasini n'agulirako ekikopo ebidomola by'amazzi n'afumbirako kyayi n'agulako akasigiri n'agulako amanda nga bw'ateekawo n'asimba sigiri singa enkuba etonnya ne kwolwo enkya tagenda kukola singa enkuba emuyingirira kwolwo n'efudemba olunaku lulamba enkya aba tagenda kukola kubanga kapito we atambula naye ku kigaali ng'aveeka gy'afumbidde okuleeta emmere ye ku katale k'atonninnyira waagitundira oleseti ya gaasi gw'olina nembalirira ekyo tokyerabira gw'olina embalirira oleseti ya gaasi tojjeeko Museveni ono omuttidde bizinesi kiryokke muttire bizinesi nga kiggwa kubanga ne mu lutabaalo lwaleeta Museveni waliwo abaaliirwa ente naye wakati mu kuvaayo mu 86 mu kasaka eweeru baali bamativu nti kasita kigguse wadde nga kye baggusa tebaamanya kyali mabega waakyo kakati abaawoko tuwaaka musooke mutuwe ku juice eyava mu bwegugungo sigambye nti obwegugungo bubi naye ebiseera ebisinga ekkubo munnange mwe yalemeddwa okufunira ettuufu oba okunogera ettungulu ate nze sisobola kulikwata kubanga eyo omulaba aba alimanyi n'okugaana liba lyagaana ate n'okukona liba lyakona bw'oba ku mulembe gwo olina strategi ezizo naye kyannaku nnyo nti ne ku mulembe gwange oyagala nkozesa strategi ezizo nga ggwe yalemwa oyagala nkozesa strategi z'omuntu eyalema mu kitabo ky'omusiru bakoppamu nze nnasomako ku sukuulu eyo Mabanda Butambala wadde nga saagenda wala nnyo naye mu kitabo ky'omusiru tebakoppamu ekyo ekitabo kye mwagala tukoppemu kya muntu eyagwa omuntu eyagwa ekyomusanvu bamukoppa omuntu eyasigala mu kibiina bamukoppa nedda tetugenda kukoppa mu kitabo kya musiru bannange mwalina strategies ezammwe weewaawo mwagezaako sigenda bakkakkanya nti temwagezaako era sigenda kuba nafuya nti temwagezaako mwagezaako naye eyo embeera ng'efudde
tetuyinza jikamuza muntu yomu afu aseya seri bwe kasita tukuwa amenvu okutuka muliro mubisi emberenge nekufako bwaba wati aliyo getuwanise ate siye gwe tuyinza okujiwa okujisogola endala nayo obeero genda kujitta ne wankubadde emberebere empaawo etammuka naye ya Dr. Kizza Besigye teyammuka si musango gwe mbw'oba yassa omukono teyakunya bulungi menvu naye wakati mu kusoggola omubisi tetukozesa maanyi mangi nnyo tukozesaamu ne ku mutwe ate n'omukono guditamininga nnyo ku mubisi ogunammuka nkiddamu n'omukono guditamininga nnyo ku mubisi ogunammuka waliwo omubisi ogutasobola kummuka sirwa kuba nti amenvu gabadde gakyali mato sirwa kuba nti amenvu gabadde gayiseeko nnyo naye ng'omukono ogwo tegusobola kunyiga emberenge kummuka kakati omukono ogwalemu okunyiga emberenge ne mmuka bwe gutuwa amagezi kunyiga ya menvu tufunemu emberenge nedda newankubadde embereberi empaawo etammuka naye neyammwe tegenda kummuka nga bwe ntandise ngamba gamba nti embuzi lwefa lwemanyibwa nannyiniyo kakati olwaleero mpuga ali mu kukyakyala n'atera okufa naye ndowooza mutegedde baani abamu badde ng'emabega ebigambo bya mwami Dr. Kizza Besigye tebyali bigambo bugambo wabula yali missioni ng'era yenna alemererwa tusobola okugiwa omulala nti owange wiiyo gitembeeta ogyongereyo handwriting eno gye ndi mu kulaba olwaleero yeya Dr. Kizza Besigye yennyini abalidde ababadde ku baloti pepa abakufu be bali mu kuduulira ggwe omunaku abalonda nga bulijjo teweerabira nti bakiraba essuubi lyabwe ttono okudda kubanga mpuuga yeegasse ku lubu lw'ababesigye kaakati bamaze okusena amazzi bajjeemu engoye baagala okututeera mu fices abala bajja okusena nga tekikyasoboka bano abantu banzijukiza Kabaka Suleimani Katonda gwe yasinga okuwa ekirabo ky'amagezi mu nsi yonna ensi yonna bukyanga ebaawo era ppaka lwerivaawo bazadde babiri bajja bakaanira omwana wange siwo wange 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 nange wange kyava agamba ye twemenyera ki mumpe jambiya tumutememu twalako ekitundu n'oli atwaleko ekitundu omukazi yali tazaala mwana n'asanyuka nnyo n'akuba engalo nti ye ewaakiri ffenna tumufiirwe bamutememu waakiri ffenna tumutufiirwe buli omu atwala ekitundu kye aziike maama n'agamba jjukira ebiseera tewaali byandaga butonde maama n'agamba temunzitira mwana azaala omutuufu n'agamba temunzitira mwana oyo munnange kaakole ki kaamutwale kakati ne bano olunaku olwaleero bali ku mbeerwa yatukifiirwe tubalekeyo mu busibe tubalekeyo mu busibe tewabaawo abanunula ate obaffe tulemeddwa okubanunula wadde nga twali twajja kutunda batuuze kutunda batunde nga tugumbaaza bagumbaze tewabaayo omulala abanunula leka tukyonoone Museveni asigale ng'afuga bo basigale mu buyinike ne mu nnaku ne mu kujeera beba n'abasajja bammwe beba n'abasajja bammwe bwe muyita ab'ebitiibwa oli n'ayambala essuuti n'akubirako ettaayi n'ayambalirako ebigaalubindi ebiringa ng'ebyabalubbira abakka mu nnyanja najja kubanga ye wa kitiibwa ng'akimanyi nti temugenda mwanikula ayambadde bulungi anyumye bannange mbategeezaako engoye zibikka bwereere engoye zibikka bwereere engoye tezikkamize engoye tezibikka mayisa engoye zibikka bwereere era bampuga bambala ne banyuma tubayita ab'ebitiibwa naye emize gyabwe gimaze ne gyerula ne gijja wadde nga bambadde bulungi banyumi kubanga zengoye zezisobola okulemesa okulaba munda mu ggwe bwe bwereere bwo naye amayisa go gasobola okweyoleka ne bw'onaagazibikira otya amayisa go gasobola okweyoleka ne bw'ogazibikira otya sebo ogambye nti okumala okulonda buli kimu ne kiba nnomo nga tewaliiwo mbeera
oba ntune amalo okwerangi oba buli kimu ne kiddanga we kibadde ne tulinda okulonda okuddako tumala tutyo okulonda nga ne tulina awo strategy ndano tukano muyita muba tulenda ku mmeza bennyonnyole simanyi Kyagulanyi kimutuuzana ku mmeza na Mpuuga oba kimutuuza mu debate na Mpuuga Kyagulanyi opposite yeye Museveni nsigwe Kyagulanyi opposite ye Museveni simanyi fufa wetu kakuita Faruku Mia oba ani ono Akimu Magumba betuleno Ronaldo kupano belage kani asinga okumanya omupiira kiba kyabwenkanya fufa neita Akimu Magumba oba Faruku Mia mubagenda kutula ne Ronaldo ne Messi bazuleko ku Ronaldo ne Faruku Mia ani asinga okumanya omupiira kyabujega Mpuuga ekyo kyoyogedde pulaani eyo twagirina bwe twali tugenda mu kulonda twalina pulaani esukka ku kwekalakaasa okwawo okutuwaka pulaani eyo twagirina n'ogikwata bukolokolo era ggwe wagigootanya ne banno n'ogitwala ewa Museveni kakati nkubuulira mwe abantu mutunuulira Mpuuga mbu tumukuba lwa bitaano byokka Nefo sungu wa fene Mpuuga buvira ddala kugumba plani yaliwo oluvannyuma lwa Museveni okwerangirira ekyo kuzzaako twakirina nga kisukkane woko tuwaka Mpuuga plani eyo n'ogikwata bukolokolo n'ogitwalira mwami yowe ikaguta Museveni mu kugitwalira mwami yowe ikaguta Museveni n'omulaga n'abagendo gichampiyoni nga byo bibakwatira ekalangala era mukubakwatira ekalangala n'abe we Masaka gye baabakwatira bali ku musango gwe gumu kale katugambe baalina omusango lwaki ab'e Masaka bo baabata pulaani wagikwata bukolokolo n'ogitwalira omusajja bwe kaba kagaali gwe wennyini gwe wakaddemu oluviiri ate ssaawa eno oli mu kujejembukana lwaki era ntereda nekiddaba ekiti era netugenda lwaki walayira ku olwo Gwayagala Uganda lwaki walayira oyogedde ku kyokutuula mu parliament kisanja ku kisanja lwaki kwolo walayira lwaki wafuuka lopu mu government gy'omanyi eyatubbye obubbi lwaki wakkiriza okubeera leader of opposition ng'ate okimanyi yeffe abalina okugenda mu government yes gwe lwaki wakkiriza lwaki wakkiriza okubeera omukulembeze w'abasibe olwedda abasibe abalaze dda nti beenunudde dda Lwaki wakkiriza kasajja gwe basajja mwe tuyina obusungu bungi nnyo basajja mwe tuyina obulumi bungi nnyo basajja mwe mulekerawo okugenda nga muteeka obukyafu bwammwe mu nzizi mwe mumaze okusena amazzi basajja mwe tuyina obusungu bungi nnyo mulekerawo okugenda nga mumansa amanda olw'okubanga mwe mumaze okwota lwaki ebintu ebyo tewabiraba ng'okyali muyala lwaki ebintu ebyo tewabiraba nga tonnafuna bya bugagga Kubanga ebyobugagga ebisinga ato bifunidde wano mu kifo ky'obwaloopu wabula lulinga naawe okyeyiya mwalayiranga bulayizi n'olayira ekisanja ekisooka n'olayira ekisanja ekyokubiri ne ku kyokusatu n'olayira era n'okkiriza n'okufuuka loopu okubeera omukulembeze ow'abasibe bokkiriza nti baawangudde lwaki tewabirabanga tonnakkuta lwaki tewabirabanga tebannakugwamu musajja ggwe lwaki tewabiraba ng'ensi tennakutegeera Lwaki tewabitugamba ng'ensi tennabategeera lwaki buli amala okufuuka omulambo lwaki buli amala okugwa lwaki buli atakyalina ssuubi yatujjukiza akalulu tekajjaako Museveni ffenna tukimanyi nti akalulu tekajjaako Museveni era tetugenda mu kalulu nga twesunze kuwangula Museveni kubanga ensi yonna ekimanyi nti Museveni netugenda mu kalulu twamuwangula wangula dda twamusingasinga dda naye akalulu kano tetusobola kajjamu ekijjako Museveni abakyala mizigo tava buvyeri nakuba mama nakatolu iwaki yasindika kaana nekonona ku mulyango gwe gwoveyo gambe kukana mama nakataveya jemu yombe ne oluvannyuma mutuuke kukulwana kana akalute kajjaako Museveni tulina kye tusobola okakozesaamu ekisingako omubanji mwe basuubira Naye luli bwe twakigezaako olw'okuba wali wa ku lusegere lwaffe olw'okubanga evvinyo twaginywanga ffenna enkoko yali tennako okulima Petero wali weegaanye Kristo Yesu Petero weegaana Kristo Yesu mu kiro eky'obuzibu
Etera nga mkasera keka mte wakoma chakubela Petero. Nenga atera gwe Yuda atunda Kristo Yesu. Plani mwazi tunda. Plani mwazi kwata bukolokolo. Nemu zituali ya Museveni. Akalute kajia kwa Museveni. Bwetu amala. Tuwage na mugundi. Mukoti. Ebyali mukoti wabimanyambo ulaisinsi ya segone ya liyewe dekonga yeta agakuli ni walinga. Bobi na kwato musango na agujayo. Na aguza mukoti yaba kubanga liyachi tegede. Akasente muma zoku kalia. Lwa kuba. Bana abantu weya zamu musango tebama ni kusoma sigino. Badda mukwambala bikuta kumutwe. Tigwe mulamuzi musango kumba mugamba gwa ino kuruana. Omulamuzi tagi ya kuruanira. Abo badda mukwambala bigundi. Bikuti ya kumitwe. Badda nga kwambala biyango kumitwe. Na tula muntebe na yeku ya chifana nyi mbunze ngusaze chagula nye wangula. So, ekizibu cha Uganda, chibadde mwe, neba na Uganda. Ateba na Uganda, bosi genda kubane nyabu wongo wawe kukona, kubanga mwa wali wabu fumba nete mwa wabu sesamu. Yes, bana Uganda obu wongo wawe, sibu ganya kukona, we wawu wakona, na eru ansonga, nti mwa wabu fumba nga, te mwa wabu sesamu. Sawa eno tugeza koku giri ingita nyaloleza akali tunsi tuzilese. Tudemu tumufumbe bupia wakili bufuke mmeleribwa. Bujemuru unji bufuke mmeleribwa. Tusoboro kwenu nula. Mwabu konya. Mwabu konya. Habasaja. Baradenga mwoposition. Naja. Na imi ya kumotoka. Na akuba campaign. Ngeyeleleja. Elana atuka kasa. Kimuseveni agenda. Ngane juzi. Roya gende masaka lea gala geze soba bantu wa sobolo kumuwa mgirubububu. Yala bie, ngambawa ya de, omuntu wa sobolo kumulo onda, wallahi ya Mungu wa zati usizoru tambi. Akalulu, ketue simba mu, teka jako Museveni. Ananga akalulu, teka jako Museveni. Tuchimanyi gwe katigwe mpuga wachitegeri de. Hatefaba tegevu. Holoza tetusoa chitegeri. But, titu inache tusobola kukoze sakalulu. Okujawo Museveni. Tetulina. Era abana b'abantu bakwatibwe. Era abana b'abantu bawambibwe. Go abasibya. That's why mu budde muno tetucha focusinga nnyo ku Museveni gwe mulaba. Nkiddamu mu abagamba nti Museveni mwamuvako. Museveni oyo gwe mulaba tetucha mufocusinga ko nnyo kuba siwa bulabe nnyo kusinga Museveni zimwene ebadde mu opposition. Era olaba bwe tutandiso dikutula. Ebintu bigenda kutambula. Twaga tutuke mu 2022 mu mukaga. Nga plani za fechama. Nga chama, nga bwe batulaba nale batesa, nga chama, kubanga bonna abali wo. Basa chimu, ba munyumba emu, baga tebirowoozo, ate siba tambuze, omukazi omutambuze. Oba wanonga mwebase, na yoruva nyuma, nga omutima wanonga mwebase mbuliri. Omutima gwe, nga gumuli wa Jordan, kubanga yalimira mwemize jobu enzi. Era. Enkera bwagende wa Jordan ya munyonyola nga bwobadde omuzannyira ko azze omutaasi bye watinkudde byotaasobodde kumaliriza ye mukazi omutambuze tatambula butambuze takoma kucha kutambula naye n'okwogerera bbaawe bwatalina maanyi ga kisajja kyokka nga amuzaddemu ne ku baana ayefuuka embuzi ye wa muganzi we mukwano nywera omulondo nywera sitekombuchwa. Kubanga nzija mparaka sidde unaanza nyira ko buzanyizi ye mukazi omutambuze kya mukisa mulungi tuli mu nyumba nga fenna abali mutukkiriziganyiranga tulina omukwano kubanga mutambuze abadde agenda tuletera nkumunye era agenda atwogererako n'okupima amaanyi gaffe agekisajja n'obusobozi bwaffe twamugobye mu ddya mpuuga ekirala tandikawo ekibiina kyo. Chagulanyi ya tandika onu ngokulonda kwa mwaka guja. Wee chagulanyi. Nupu ya jitandika ogwa mukaga ngokulonda kwa mujanuari. You never be late. Tandika we chibine chicho. Wee wabule. Goto ya gala kwe julira. Luacho vela mumbetiza. Luacho vela migozo bano. Mbubanzi jeko walopu. Banjeko wakamishona. Tobera nga mweyo mbetiza na migozo bano. Na osobola okutandika we kibiina ekyo kubanga sisubira nti kitwala ya desente nnyingi eziwera obukadde 10 nga ate wabba 5 okutandika opate iyo we wabule fetuine ngombo omugumba tano gali ya luzalo kubanga naye yali ayagala okubusa ku mwana na mwandu ntakabali ya kuwangala balowo ya fachi
Kakati mumbera ngeyo, kole chirine chicho, obudo cha bulina, bucha aliku saidiyo, we wabule. Fetuliba njiba njaga. Febo yokera na fe, tetute gera. Ebyo ufuzi nebyo bukule mbeze, tetubite gera. Fetuliba ama cha, tetuina chetumanyi. Kakati nebo ono tubuli lida, ogena kuba ufu hirandi gamulele gwani abulida aba njube njaga, elaba tamivu. Ogena kuba ufu hirandi gamulele kole chintu chimubwana. Gendo utandikewe chivine chicho nebagesiba no echa mkisa murunji tibulichemu nakula chigenda gatanga buga singo uviri mugari chigenda gatanga buga singa chini kwa teo inabuani kumugazi omugazi omukenkufu o inarubega mukaku omutogwe gwage janga singa gwali gwante gwali wate kwa mugase nyoku vanga mwali mwabasi yali kutundi demu kilo olina mabike. Olina Joyce Baagala. Olina bani. Mwekola mwaka binja. Nga mwaba gezi bakuno. Ne mwekola mutimu wadenga mwari mwagala. Jikoli ya mnyumba ya chitamwe. Mwagala ukuzimba maka. Mnyumba ya chitamwe. Kakati ya bagezi na bagezi mutandike pate ya mwe. Fe tuliba siru tetubite gira. Ne muna atu gamba ntine kule tuino kukwato loku wa tuliba vubuka. Loku wa tuliba nyumba njaga. Tugenda ba wakanya. Kakati duwachi mubela naba wakanya atenga baba kere ya jemuko mokele wabude jemuko mokenda. Mkini mtandike upate ya mwegasie bururu. Mkini mgule wechi binacha mwe. Simanyi, wawai mumutu za wano, nangi nebantu za wano. Asobabu uliente kateka zalina mkununu laba na Uganda wakatula wamekabgocho gamba chagula njide jinjeri ino kupi marioka. Rwachite wabanyo nyola biri kumi na gumu. Biri kumi na mukaga. Rwachite wabanyo nyolanga wakafuka lope lango chali lo. Rwachite wabanyo nyolanga zine mbeteza. Tezinabe ya ungo mazo kubasente yomi uomu sola. Rwachite. Rwachite wabanyo nyola kati. Mugende mkule pate ya mwemuve mpate ya abana. Hakichari kuno mulembe kwa abana. Abana beba ino kununula na mwaba kade. Kubanga. Puga. Chitawo. Ya kutembe tanga. Nevi ziru vyo. Muli obulwaddo muli okuli omuli n'okusoma. Olwalira akyasobola kutembe tuwa gwaino mutembeta. Fetu ina katyo patembeta. Mwakati mkunula omulembe gwaffe. Namu abakadde tuino banu nuliramu. Fetu ina okubatembeta. Gama zina gemu zina. Gama deku stage eno over the years. Baga tegede. Dancing moves zamwe zonna bazitegedde chovola ne mugazina teracha seka kubanga mugazinye tegacha sanyusa tegacha alimu entertainment yonna kubanga mugazini debanga gafuse gabuli jo gafuse common nyo mpuga ne BSJ mpuga na kabinja ko temusoka kweyagaliza nnyo mwagalize ko ne ku Uganda Uganda yabawola. Uganda chechisera, mujidize, uba mujesu nyuwe. Chimu kubyo mkoleko chimu, manjina bagamba. Nize singansanga guweba fumanga yale nyambie kuwa tenga nchilaba ye mchamu. Buwe mpuliranga kamaka ngiteka sani de kufuruma mbigambo bimuvuma. Atengi late kasua mwole leza. I better keep quiet. Mbeira wakati yao nene sirikira. Buwe mwema mwule atemusu wa trega tako. Buwe mwule atemusu wa tambula na femungiri nunji. Dr. Kiza besi jikufe tewali agenda kujako fukami jango tuigateko. Kumanga nafe tewali kwa fukami ila mjemu negateko. Chiri jori. Okusasura Uganda banje ya kuziki lako gweno gano kujiziki lako. Chiri jori. Chiri jori sebo. Okujoku tusasura. Aumvude ungenzi kukubataka. Museveni ya furumize chuandiku. Ntia abataka. Baso azegwanga. Era na abulie waino kuvolu kusa. Olirino kusisinkana na munso Museveni abataka bano we wali oba wasente bali bakulazeeko kulukusa lwe bayinanga bagenda okulaba nnyinimu. Oba eba jeyo kukulaba. Bakuwako kulukusa Museveni saba sajja kabaka lwaba wadde. Kubanga okigambye nti saba sajja bino mukwatako. Bina ku ayaino kugawa olukusa. Oba bamuvunaanyizibwa akaba omunyumba ye. Webali bajjo kusaba sente. Bajja n'olukusa. Olubakkiriza okugenda okulaba kabaka. Wabawazaaki nga tebazze na lukusa. Abataka
Chino no chitegeza ati oye Museveni for you. Oye Museveni for you, Museveni mesi. Erume fu yirida. Museveni ya kuwa senti. Mukubo na kutera ya babi ya bazibanga baino kuzimundiza. This is Museveni for you. Gezeza gezeza ko nebandange bagezeza gezeza ko okubasomesa Museveni. Necha abuswavu nyonte atemwe bakadde baffe. Fetu ino kubasomesa. Ogutali musango. Singabi tubasomesa mubikwatira ne mubitegeera. Mwe. Abali badde tabaza. Etegeza Museveni omutufu kubanga atemwe murudde naye atemwe mubaddeko nawe kumpi. Famuli ebu naira. Fabata tambu denyo na ye. Faba musanga wakati murugeno. Nituchene tu musomate. Nituwa galo muba somesa. Nemutubusa. Mutusomesa angabani. Atene muunzi kanga mutomere teo. Kati chetuwa gamba mwaba jega. Haba geba bungese vigambo. Mutetu ina kuogera kumengo. Temuogera kumengo. Kakati abata kababu ganda. Beba namba biliba saba sadja kabaka. Baku watekubo nebageni wa Museveni. Abayo kusente, bagule taka. Abayo ni kutransporta, bagende balayi mukama wawe. Yaba wa transport, esaa wenu. Yabe fuli, dentimu agenda yonga bani. Elana haba tisa tisa, nti nsobo loku bateke mpanga nange chempa giri ya daro burunyi njagala baba kwate. Katichite yu kuchiri chetogira kuu. Tivitukula tutasa Buganda, singa katigowebu za batakaba atu uliza. Binobyo nabi alibadeo, bali swazidwa. Nukutu kuteke wati steak. Ngaibali njira kutisawe chenye nyentebe. Wati aliwomu kisoguba tuwale mpanga. Ake simba lala kaboneru. Ntetuba wala na. Tuba tasa butasa. Kabiga. Tuba tasa butasa. Katebe.